Friendship company, it's Kaido Japan, no mukuru wafe, hajji sekamate magato, hajji nkulamusiza. Nange wendyo, nsancho okusanga. Mbuli lide. Nabika wewa deo food day busy. Soko wewa busy, newe wewe tusumbwa muka tonu nyo. Hajji, dedo inayo chichotu wa. Ngawe guri ya wengaturi mwaka umupia. Tujja kutandikira n'ensonga eyinza okuba nga nkulu kinasinza buli omu bw'ayinza okitegeeramu naye nga ensonga gye tugenda okwogerakoko n'omwaka guno tutandikira omwaka guno ng'abantu bamaze balina akapya ke bagenda okutambulirako tuli mu mwaka gupya bakolekitinga ensobi z'emyaka ezikoze ki ne bayiseemu emabega nga ensonga enkulu egenda kubeeraku kye bayita okwemanya oba self discovery. Wemanyi ng'omuntu ky'otegeeza nti nno nzaani. Okwemanya kati sirimanya ge bakutuuma. Okwemanya gwani? Gwani? Olina mugaso ki ky'otegeeza kubanga gwani olina mugaso ki? Ajja kunyonyola n'agera amazzi naye nga bino kimanya nti topic ya kwemanya gwani? Gwani? Abantu abasinga tetwemanyi. Abantu abasinga tetwemanyi. Era ebintu bingi nnyo. Obutemanya butuleetedde okuba mu nsobi nnyingi oba okola ensobi nnyingi era okukola emirimu emingi oba okola ky'otamanyi oba okusoma by'otamanyi kati obutemanya buyina ebizibu biki bingi nnyo kati kye topic gwe tujja okwogera. Okay, mukama wange kaakati soka otunnyonnyole okwemanya kye ki ng'omuntu kuba nange simanyi sijja kulimba okwemanya. Tujja kuleta mu feezi nga bbiri. Feezi esooka tujja kusooka ya mutonzi. Feezi eyokubiri ate eyaffeffe bennyini. Kati ey'omutonzi ejja kubeera etya. Omuntu olina okusooka olina okwemanya nti lwaki wajja kuno ku nsi? Lwaki otondebwa? Kubanga olina ensonga naye buli lw'onoobeerawo nga tomanyi lwaki mugaso ki gw'olina kuno ku nsi obuvunaanyizibwa bwo ki lwaki bakutonda kubanga naye bw'olinnyonnyonyi nga bwe walinnyonnyonyi n'ojja wano olina ensonga lwaki wajja ekyo kituufu kati manya naye yakutonda alina ensonga lwaki yakutonda nene emmotoka mukozi w'emmotoka alina ensonga lwaki akola emmotoka kati gwe bw'obeera ngaawo nga lyawo tomanyi lwaki bakutonda oba muzibu amaanyi lwaki nsaba omwaka guno buli muntu atandika okunyonyereza lwaki bamutonda. Ky'otegeeza nti buli muntu alina okumanya lwaki bamutonda. Then bw'olumala ekyo nate noonyonye mugaso ki gwe gw'olina ku nsi kuno. What is your purpose to be here? Oba kitegeeka mugaso ki? Gwani? Ati twatandise topic eri gwani. Gwani? Tunaga nti tusinda kutandikako na ya mutonzi. Yes. Tuteke endala kati eyo erimu ebintu bibiri. Bibiri. Lwaki bakutonda? Then ekirala. Ate gwe wennyini mugaso ki gw'olina ku nsi kuno obuvunaanyizibwa bwo ki lwa responsibility ensonga ey'okubiri yes kati nga tuli omutonzi kati nga tuva awo mu ndala enkulu ennyo era mu okwemanya ngaffe abantu buli muntu lw'oyagala nga okwemanya oba okumanya ki ky'oli gwe wennyini kitandikira nnamba emu gye tutandika nayo etandikana mannya gakutuumwa buli muntu yenna gy'oli nga to omaze okufuna amagezi agategeera akatiba kati abantu bakulu baseeka okubawoliza egundi eno sooka onyonye lwaki bakutuuma amannya ago g'olina lwaki nze gundi negundi negundi kubanga amannya ago almost ge bakutuuma gazanya kiyinza okuba kiri wakati wa 25% ku bulamu bwo amannya gokka ge bakutuuma kikola ki kiri ku 25% mu bulamu bwo bw'omuntu era kati ku saidi y'obusiraamu batwewaza nnyo okutuuma amannya amabi yes kubanga nga gambye gazanya 25 ku bulamu bwo kati amannya g'otuuma omwana amannya ge bakutuuma manya nti oba bakutuuma muntu bakubula muntu era olinnyonyereza ku mpisa zo ogenda kwesanga era zifaanagaya n'oli gwe bakubulamu ng'olinako kali ka 25 kaki amannya gazanya kikulu nnyo so kyogera buli muntu alina amannya
erinya ge bakutuma nyonya mukadde obakadde bo bakubulire lwaki baga bali baga kutumba ojja kulabe ebimu ku bizibu byoyina gwe birungi byoyina besanyiro ira ku siguno nga bibakumanya ate we chief ensanzi nga abazadde batuma butumi ntuko kono mubuza nga tamanya okolotya gwe buza mukadde wo erosola nokuchusa amanya go era fe musa abantu kalabo okuze neranga amanya ge bakutuma sima runji gachuse mu busilamu yes gachuse ategedde kyamanyi nkategedde bulungi nnyo kati nambe eddako kwa bwe tuva ku mannya genda obuuze bakadde bo oba abantu abakuza bonna okuva lwe bakuzaala mpaka myaka musanvu biki bye wali okuva ku myaka musanvu okuva lwe bakuzaala mpaka myaka musanvu biwalinga waliyo muntu chigua muntu wali ngeri ki waliyo ki bichiwa akolanga bichiwa yagalanga biche mbera zu zalizitya bwoba oli myaka 3 kati okudda waguru we bali kubuli akubye emyaka ejo wazali wa mpaka myaka 5 nola banga tolina ako kati choli manya era byo liko bichamu kubanga waligo wali oligino kati obo linda ko chogama tinno okuva omwana bamuzadde paka kumyaka 5 akole ebintu yeye nyini biba uligino byabayinokuba munsi akumbadisi kama nyaka nyaka bayina akagero kyakali bakendo okalabira ku mukonda ajo mukundo ogutegeeza ki andi kyakali bakendo kati bali ba omwana apakula baba mwana muto ajira akola ki era manya mu bukulu agenda kuba ki bo takirwanyisa muzogo wansi awo omwana agenda kufugira kati hajji atubatubo omwana babanga mu buto aina nyeddalu nga ye makula akolote kuva ku mikopa kuva ku nyaka musanvu kyogamba kyalina okubeera paka kati andi omuzadde kati abamuzadde kati yawa muyambira ku kintu ekitali kiki kirungi kyali nakimujjamu muzogo bwagumule bwatafaayo maaso gumufuukire ki ekizibu hajji ina kyabuuza ekibuuzo kandi kubanga ogambye nti nno omuntu olina okubuuza okuva ku myaka webakuzaale paka ku myaka 7 oba kigamba nga olaba si kyoli kitegeeza oli ku mulamu mulala kati we mbanga nali mubbi okuva ku myezi emyaka nga ndi kati bbi naye nga nnakyuka kyogamba hajji kati mbakati manya nti kiri kye nnali kyali kibi gye ndi kati ndi ku mulamu omutuufu luli bwoba ali okola kirungi ate nga alinga okola kyamu manya nti luli kye wali kati wakyuka oli kirala nkutegedde hajji abazadde kyovulanga ndi batugamba abazadde omuntu abuuza wakulira wa ani yakuza kubanga abazadde be balina okuzanya paati ennyo enkulu mu myaka egyo mu biseera ebyo wagiba bizibu nnyo okuteekawo watuufu Red Life Japan subscribe like and comment hajji agamye nti nno gwani omuntu ekisooka amannya gakutuumibwa olina okubuuza gava ku kirwa kibaga kutuuma olina okumanya ensonga eyo n'agamba ensonga ey'okubiri ku gwani ng'omuntu olina okumanya okuva abazaale paka ku myaka 7 walinga okola biki era olaba nga tobikola kati ku myaka gyoliko 3 oba 2 okudda aggulu manya kikyamu oba manya nti noli ku tracka ndala hajji ensonga endala era nga lwe nagerako eyo omuzadde walabye omwana nga akanika akola kigondi bwaba omuzadde mu nsinga zino bwoba oziraba basipoting omwana kyaliba awo mwajja emiki akanika ayagala empiira yagala okuzanya yagala kiro ayomba ne banne abakuba kati egyo omuntu atandika okulaba ono empisa ze sinungi kino ekintu kino kirungi kyali agenda okulaba afumbafumba agenda okulaba ng'alabirira banne abafaako nnyo nga bwakaaba munne najja mukwata namuwembeke namanya nti ono alimu olusawo olusomesa omuzadde alaba omuki omwana kati namba 2 Number 3. Okuva lwa mpi wano mpaka mpi 7 laba abantu bewasoma nabo balabe banyonyi obabuuze nali ntya mu myaka egyo nalikolanga ntya naye mpisa zaali okuva mpi wano mpaka muki mpi 7 abagenda kubuulirira who are you gwa bino ebintu bino byegamba ng'oba teweemanyi bali abakumanyi bebakubuulira kyoli kubanga nalwo bemanyi nanga ono gundi yali wati kutwabeera ntu yali wati kaakati aba P7 bakubuulire
Bosu kao, senior wanu, baka senior six, abantu bewa soma nabo. Kati wawate wa soma, ya abantu bewa ina bomu miyake eju, ejejibe na mbibi ina wevitia. Kati senior 1.6, na wabagenda kubo ya, chokola chi. Choli. Osobola okwezuula gwani. Abasinga ne twemanyi nga bwe nagambye. Kye tusanga obuzibu olw'obutemanya. Tusanga obuzibu mu bye tusoma. Tusanga obuzibu n'abakyala tugenda okuwasa. Tusanga obuzibu abambe tunafumbirwa. Buli kazibu konna tukazaalwa kukola ki? Naye bwe omaze okwemanya. Ebintu byonna byangu gy'oli. Naye abasinga te twemanyi. Omuntu omuza gwali. Nze musa gwali. Yaloze erinnya kwe kukolaki? Kwe kwemanya. Ndowooza kati awo munyamu enjawulo. Bw'ovaawo. Era mpaka kuva myaka eje oba kuva senior 6 oba mu kwa mwana wabawe ze myaka 18 kwa abi yamba tula 18 amba tuya 12 kati we bale kuva kati abiri mwesa to abiri mwene obo maze university siwe guli yes kati aba university aba sona bo aba technical bichibe gwe wakoma bo bate wasoma genda yo era wala myaka eje wali na bantu ki bo badde nabo obebuze ko huwa ayo bagenda kola ki kubulira Omuli amkwa? Nkuhuliam. Bovao, kati nyonya bo kula na bo. Mumiaka avili mwetana. Wala kandi so kula. Nukulati so kula. Na mwa bajia kubo ulirani. Ha. Gwe. Esi zubicho. Alaba mtu bakwe manjiza. Bravo mtu anzo kule zaka kwe. Bakwe utia. Weza. Bakwe ina kubo luka. Otino kula chi. Na osoro kwe manja. Bovao. Kati uwobi gase gase. Kuveri wansi. Aha. Pakao. Okuba katonda o. Ogenda kumanya buli kimu kya ujirokola. Era ogenda kumanya nti, buli gy'onsuubula kasooli. Siri muluha kasooli kye mambo ne onye. Ebbanga lyonna. Kooli yagamba, nalinnyo bulayiti wali. Onakulanga kino. Nekyayiva kino ekyuka. Nekyuka. Kati manya wava kulama. Oddeyo gyo, oddeyo oligino yo. Naje oligino eba ekyasoboka. Esoboka. Era buli gw'olaba ali feriya mu ngeri zonna bwekubanga teyeemanyi yaani kyalina kukola feriya oba otegeeza ki sijagenda kubanga oyinza okuba feriya mu mirimu oyinza okuba feriya mu bufumbo obasija kwongerakoli specific ku kintu kimu nti buli w'olaba nga oli feriya nyonya feriya yeye eva ku ki Ningo maze kwemanya gwani. Bono manya step wezo nozigobirira. Ogenda kumanya obuzibu bwobuno obukuletedde kati tabu. Obaji tabu jolimu we bwava. Tyoina gwe kiwavaako. Oina kyokola bujoshi otamanyi. Oina byoli kyo okola bitali bibyo. Wawasa mchala atali uwo. Wafumira omwabi atali uwo. Kati omanya bumanya. Nti obuzibu bwange Nali nyira kufumira omwabi mubi. Nga nange wendiwe omuki nali nsaana kukola gwa nyonyi gwa munyonyi nenda misinga nengenda mu banka kati ogenda kumanya wabitegeerekese bw'oliba okuze n'ozaala abaana ne bakula nga batuuse emyaka 15 kudaku nabo bennyini babuuze abaana bagenda kubuulira kimuli b'ozaala tuvudde wali ku mutonzi ne tuddali okuva sepa ku myaka 7 tuze mu P7 tuze mu high school ku university ne bano bokola nabo ozadde abaana oli maka abaana bakuzikuza emyaka 15 nabo bagera kubulira kyoli kitamwezaani nabo bakera ko kati eyo formula enyangu eyo munda muti abantu banyi nyo babasomesa ababagamba mwemanye lwaito wemanyi otowemanyi gwe tebamanyi omuntu asola kwemanya atya asola kumanya kikyali atya kati eyo formula enyangu njaga utamze nayo mwaka guno utamirawo na buli mtu anyonyereze yemanye ense no bigenda bingi mugondera mutamutawanya yesebo asaba nga kozeshi kubanga omuntu tasola kola bilala byonna ebitali bibye buli lokole ekitali kicho buli ono osoma ebitali bibyo nosoma noba dokita nenga munda muli toli dokita wali otegeya butegezi sayansi ero jambivaamu omuntu nsoi nokwezuula gwani kigera kuya babwe bale nyo bale dalam kama wange yes woje bagamba batyampu zao ngenda ho manyi ruganda runne mimi ninga bale nyo bale yedala mukama 10 era kuwanga assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa barakatu. Yes, tuogede kusomera ya fempozi. Tusangibwa wa. Leo kusema amuntu yeneetaaga okusoma ku bintu bingi nnyo nadda ku ebyamaka. Ebyamaka? Amaka buli ekikwatagana ku maka. Ku bufumbo. Heritage Family Center yekubo. Enasana. Enamba we eri awansi otunulakako ka kalogo akaliwo. Enamba tuziteeka mujje musome ku bufumbo. Mwana omuwala omulenzi. Mwena abali. Togenda ku WhatsApp. Tubirwanga tofusome. Otugamba nti abantu abali e Kampala kati. Yes. Kalata abantu bano abali eno. Abali mu diaspora. Mwena kastori gesaringa tuina zona tuina ensomesa we eri esobola okuyamba. Bako mukutu wo bako mmeri zona. Misikutu jajja. Kale sibwa nyuba ndira mukama wange. Mukama kumi.